nga omwezi oguwedde abavuganya ku kifo ky'omukulembeze w'eggwanga lwe baatandika okutalaaga ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga bawenja akalulu. Akwatidde ekibiina kya Alliance for National Transformation bendera kubwa Pulezidenti Mugisha Muntu kakuyegewe yamutandikira mu gombola y'e Kawempe mu Kampala. Kati oluvanyuma lw'okutalaaga ebimu ku bitundu by'eggwanga Mugisha Muntu ategeezeza ng'obwavu kye kimu ku bisinze okusenkenya bannayuganda. Ebitundu ebisinga obungi abantu abeetuusaako ebintu bye baagala mu bulamu bwabwe, okuweera omwana mu ssomero eddungi, mulwadde bw'aba alwadde okuwa ssente, mu bantu 10 kati we twogerera abantu abatalina pressure mu bantu 10 walimu nga 3 4. Okusinziira ku Muntu, ensonga y'obuli bw'enguzi nayo kyakusoomoza ky'amaanyi nga n'oluusi bannayuganda abamu okufuna emirimu basooka kuggyibwako ssente. 2 things if you're able to access a job. Either you have a relative who's in government, someone of influence who can influence for you to get a job, or like in the majority of cases you have to buy it, you have to buy a job. Kati olw'okuzuula ebimu ku binyigiriza bannayuganda, Muntu atongozza manifesto ye gy'asuubira egenda okukola ku bizibu bino singa aba alondeddwa mu ntebe y'eggwanga enkulu. Okusinziira ku kibiina ki anti, manifesto eno ekwatira ddala ku muntu asookerwako. We intend that everything we will do as a government will revolve around the linkages in the homestead. Muntu ategeezezza ng'essira bw'agenda okulissa ku nyingiza y'amaka okulaba nga waakiri buli maka gayingiza obukadde 25 n'emitwalo 2 buli mwaka. Awo nga tukibalira mu nyumba ebeeramu abantu 5, omwami n'omukyala n'abaana 3. Eby'entambula nayo byakusibwako omulaka era nga buli luguudo olufuluma Kampala lwakuteekebwako treni y'amasannyalaze okuyambako okukendeeza kalipagano k'ebidduka. N'olwekyo twagala tulabe nti wabaako light rail obutraini obuli light singa zino ezigenda awala ezitambulira mu tawuni, okulaba nti okuva mu Kampala buli luguudo lwonna oluva mu Kampala, tugambe ogenda Gulu, tugambe ogenda Tororo. Agamba nti mu gavumenti ye wakukola enguudo ez'enjawulo nga ezikozesebwa baasi ne ambulance okutuuka amangu mu ddwaliro. Ambulances ne fire brigade omuranga toyitamu, ne bw'oba ng'olina ennamba ya UPDF toyitamu kkubo eryo. Ebyobulambuzi nabyo byakusoosowazibwa. Kati bwe kuyingira abantu miliyoni ng'emu 2 3 kitegeeza nti n'ebitanda ebya buli lunaku biteekwa okweyongera. N'olwekyo wabaawo akatale kaabo abagala kukola kigenda mu bizinesi y'okuzimba obuhoteeri obulungi obw'omulembe. N'ebyobulamu si byakwerabirwa. We have committed in black and white that we will set up 4 regional hubs for kidney and cancer care in this country. Mu kaseera kano Uganda yemu ku mawanga agasinga okusindika abavubuka mu mawanga ga Buwalabu okukuba ekyeyo. Muntu ayagala okuteekawo enkola etendeka abavubuka emirimu egy'enjawulo gye basobola okukola mu mawanga g'ebweru kyokka nga basinziira wano. That we will create partnerships that is conducive for our trained labor force to work in Germany but live here in Uganda so that they don't need to drown in water bodies. Bagamba ebyenjigiriza naddala eri abaana abaliko obulemu tebifiiriddwako nga n'abasinga balekebwa waka. We will give our children in those schools what they call assistive devices so that a child who cannot move because of difficulty moving, that child will be assisted by the ANT government to find an assistive device, whether it is a wheelchair or whatever. Olunaku lw'enkya Muntu wakubeera mu disitulikiti y'e Rakai ne Lyantonde ng'aperereza abaayo okumulonda mu kalulu akajja.